Enteekateeka nga bw'ozirengera zo zaawedde dda era omukolo gugenda kubeera wano wano we wakando zera mulengera buli kimu kyatuuse dda abafumbi batuuse dda enku zaatuuka dda nga bw'olengera era ekifo kiyooyoote bulungi nnyo ng'abantu abeeteekerateekera omukolo tekyali kulanga kulala omukolo gwa nkya we tugenda kubanga tuli amasala sister waffe muganda waffe nga tuleetera omuko okumutulaga ensi yonna yes amanya gange bampita Yiga junior omugole ye Jackie D official amanya gaga ddala ye Diana omugole nga ye Diana muwala w'omugenzi pastor Yiga Agustini abizayo ekawala so buli kimu kyonna kyonna enteekateeka buli kimu kyonna kyomanyi kiri wano magere mutawuni ye magere tukwaniriza buli muntu yenna n'abamawulire mwena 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 mukkirizibwa okujja tetwasosodde tetwagambye mbu obaani obaani no kubanga guno mukolo gw'abantu buli muntu yenna yenna ajje waffe tuli bantu b'abantu famire y'abantu b'abantu tukolaganye n'abantu tewali agaanibwa kujja kuba tetwagaba kaadi nti ensonga yogaba kaadi twandiyisemu bantu balondemu ate ffe tukwatagana nnyo n'abantu so twayita buli muntu yenna ajje ku mukolo tunyumirwe Then the child would get a camera and end up being one.
Yangu. Yangu. What you for the Yaku Bakas? So sorry, did you? Hey,
Gracias.